Buli muntu yenna yandyagadde okuyitibwa omulungi era nga kituufu bagamba obulungi kwefaako. Nenyumirizaamu mu kyendi kuba ndabika bulungi. Gwe sikunyumidde? Wala mulungi from way back. Kino kireetedde abantu ab'enjawulo olw'okwagala okunyirira n'okuyitibwa abalungi okukola ebintu eby'enjawulo omuli okukyusa entunula, entambula, enjogera, ennyambala, abamu ne batuuka n'okukyusa endabika yaabwe. Okweyerusa kiri mu bika bingi, naye ng'okwerusa tinjaga okwogerera ddala okusookera ddala okweyerusa si gwe mulembe. Eriyo we tuyitaba Yerobon, Yerobon oyo abeerawo nga mweru nnyo nnyo, nga wakuyitako ogamba ekyana kyayeruka, nebeerayo n'omukazi nga wakkala yakatakketakke, mweru si mweru, nebeerayo n'oli nga muddugavu nnyo. Ekisookera ddala omukazi yenna yenna alina okulabika omulungi. Nze nakuziwa mmanyi omukyala olina okwefaako. Abasinga mu kukyusa endabika beeteekako enviiri ezitali zaabwe, enjala, obubina, obukoowekoowe, emmunye ne hips, nga kino kyaleetera n'omuyimbi Bobi Wine okubakubamu akayimba nti buli omu asiba kiwaane. Abakazi obala 10,992 enviiri si zaabwe wano mu Kampala byansobera dda. Naye mu byonna waliwo ekikolebwa okulungiya, nga kino kyakolebwa mu gy'enkaaga, nga nakati kikyalemeddewo. Batulira bwerere naye ng'olwedde erabwa omutunulako oba olaba nti akikola. Bw'oba otambula abakazi bameka b'osanga nga bakyali mu kala yaabwe ya boyiro? Abakyala bonna beeyisaako akatungulu n'ennyaanya, tebakyali ba boyiro. Bwe mu n'ensonga ye amba babaagalako. I don't want sent kubera ngalabika bulungi because omubi nebo muwedusa nebo musiga ekizigo asigala mubi. That is it. Olunako oyita ku bakyala basatu mu kibuga nenga babiri ku bo beyerusa, ekikuletera okwebuuza oba gwe musono oguliko. Gamba bodda ye eri eri emabega gye kugambye obera nga oba nkyogere ki ekitanyize bantu ntekewo ki obera nga oba atamanyi kiriko oba kugamba olina engeri gy'ofaananamu nga olinga atalina ssente abantu bakusamanga gundi ngaalabika bubi kubanga oluusi kale ezo ezirinakyo zibaako fango obeera oluusi olina fango oluusi olina olusolo oluyinja. Abaddugavu twalaba nnyo abazungu ng'abamalayika, kintu kyayingira nnyo mu sosayate yaffe nekitwonoona nti omuntu yalabanga omuzungu nga mweru ngazze n'ebintu ebirungi n'alaba nti agala abeere nga ye. Mu mboozi yaffe ey'enjawulo leero tutunuulidde abantu abeeyerusa okusingira ddala abakyala olw'okunoonya obulungi n'obuganze. Beeyerusa kubanga bamanyi okweyerusa ye beauty ekitali kituufu, ate nga kizibu nnyo okutimatiza omuntu nti obweru si bwe bulungi. Ndiko kina ekinanga ekyo nafunira bulaaya eyo omwana yagamba njagala badirekita bo bagende okujja ng'okyuse, ne muganga nkyuse ti kwata ekizigo nentandikira ngenda okulaba binyuma birima mutugamba kala ya kizigo kale ekintu ekifaananako bwe kityo ugambye yenze nanyini kizigo era yenze kizigo wasaba kisaabe nakyeyira ekizigo otagira bisiga naye ngakulaba nakyeyira oba wakibuliramu obuli nayingira muli nenemeta wenfaanana emabega nakati byanjawulo, naye ng'omuntu ofuna sente okyuka. Bw'otunulira essaawa zino fulufiga wa myaka giri oyinza okulowooza nti baalina emyaka 8. Ebigere oli ku serious bifaanagana ne waggulu ne wansi. Namukwaya Hajara Diana abasinga gwe tumanyinga Space Diana y'omu kwabo abakyusa endabika okuva lwe yatandika okuyimba. Ya
myaka ng'etaano emabega nali mwana mulala oba nali nsoma nga endabika yange ndala but now I change depending on ku bintu byenzijja nkozesa okitegeera because that is life. Change is part of life. Bw'otakyuka change ekukyusa. So I believe in change. Okukyuka kirungi if you're changing for the better. Ono yadde abantu bamulumiriza okubeera nti yakwata mukizigo naye yagamba nti yeyambisa lightening cream zagamba nti zimunyiriza bunyiriza. There is lightening okubanga you have a uniform color oba okuba nti just okyukamu katono. Kati ngaze I use lightening cream because omuntu ngobadde kati ng'abawala ng'okyali mu ssomero. Of course ojja kozesa akazigo ngoba tip top olumu teweeseze nakwesiiga because eyo ye life gy'okola ki gy'oli newodda mu bulamu obuli commercial oba obulamu nti everyone is looking at you. You have to look good. So kimugambye nti olina okukyusaamu yabadde akozesa oba akazigo k'abaana okyusaamu nodda mu ki. Bw'omubuuza lwaki yazitandika agamba nti ekisaawe ky'okuyimba kye yayingiramu kyali ky'abakyala banyirivu. Olwo naye kwe kugenda n'omulembe. Ndi muyimbi. Ndowooza kinkakatako okuba nga ndabika bulungi kubanga nti tulabibwa abantu bangi and on a daily kubanga sigamba nti leero lwokka naye buli ssaawa. Buli w'ofulumyemu tomanya ng'ogenda sisinkana. Tomanya ogenda kukola ki olumu program ejjabuzaawo. So you have to look good. Katutunuulire n'ono gwe tuyise Robina. Ninga sigemanya gama tofu. Olw'obutagala kulabikira ku kamera zaffe. Abakazi ffenna tukwata mu kizigo. Gwe tokwata? Tokikwata, nze nkwata. Ensonga lwaki nkikwata? Omwami wange kye yali ayagala, yali tayagala bakazi baddugavu. Nanga olaba abantu abamutwalira basinga okwogerako okuwerako example, abakyala abeeru, abakatakite, abeeru kale. Ngamba kirabika kyayagala. Agamba nti abaami bakoowa abantu abaddugavu abasinga be bayita ababwel era nga ensonga emukozesa kino. Nga we twalinga tukolera nga waliwo abawala abeeru naye nga abawaana gundi alabika bulungi gundi muli owulira kikuluma kiba kikunyiiza oba tokyagala era kyemmanya abakyala abasinga obungi okwata mu bizigo oluusi babaako lwaki bakikoze. Abakyala olw'okwagala okubeera abalungi n'okutambula n'omulembe bakozesa ebisiko okwefumba empeke empisa okukyusa endabika yaabwe n'okwogerwako bino. Omukazi omweru abeera alabika bulungi naye abamu tuyinza okugenda kubeeru ate nga beekubadde ekizigo nga yali muddugavu naye efuulamu omweru kwegamba ffe abaagala abeeru netugenda netulugwamu. Wali abaana abaddugavu nga balabika bulungi okusinga n'abeeru nga just look at them and be like wow. For example me myself abeeru bangi balabyeko and they be like Flavio okozesa ki your skin looks so good wana olabika bulungi. So to me obweru obweru bamuddugavu it's all the same. Kuba abasajja beeyunanya abakazi abeeru kyola nti abakazi beeyunyanya ebizigo ebyo bibayamba okumaketinga omubiri gwabwe kuba olw'okola marketing noonyereza bizinensi oba kasitoma bagyettanira tewalaba nti ekizigo abakazi bangi bakiguddemu nnyo sinakukigwamu wabula baseeredde obuseerezi ne bakiyiikamu. Beauty lies in the hands of the beholder. Buli muntu mu kkala ye asobola okubeera nga eki ye mulungi naye kibeera kirungi omuntu n'abeera contented nti waaba Katonda yakutonda ng'oli black beauty bira n'eyo beauty yeeyo Katonda gye yakuwa bw'oba ng'oli mweru naawe mu bweru bwo obwo olina abalaba nti oli mulungi mu bweru bwo naye nga toyongeddeemu kizigo. Abamu batuuka okufuna binnamakola ate abandi n'okulungula ensuso neri ate abakikozesa ne bayitawo n'ava mu bweru n'afuuka nga gano amapaapaali agatandika okwengera n'olaba nga mu butuufu kyona noonyeza mumutandikira abamu bibaddugaza obukongovule abalala n'olabanga ebiswa bibaddugadde nga bankugereza eki bintu bingi olina omanga alina skini purple green pinki nga totegeera nakye yali aluubirira naye bwe weekuba ebizigo ewomu tewanoga bizigo kadi ng'enkokola zino eno tezinogako bizigo n'engalo zino eno kale kwegamba oyinza obeereyo mu kibaala n'olaba olukazi olweru ogenda okukeera enkya ku makya nga mukazi yeekuba ekizigo eno nakooti yayidde bw'okola bw'oti enkongovule that's why abakazi abeeyosa abasinga obungi basiba mu ngoye empanvu lwaki buno tebufaanagana
kanda kafanagana kano buno obuguni tebufanagana kati face eno ye yangu mangu kulya kitinga kati neyebika bojeno kumatu. When you bleach ojaberanga to feeling secure ngagu omuntu kigena soka kite confidence yo. Do you know why? For example, genze mu bantu oina colors oina wane bayite bipapi bikuba bantu abatero binamakula oina olusolo oina bichi engalo wano black wano bichi obugere amavivi kwegamba toso abera comfortable nze mbalabye kabawala bangi nnyo obana basajja binyini nenga taso engalo abera zikwese bwati ebigere taso kwambala open shoes it kills your confidence.